Nga muwanvu everywhere. Omusajja muwanvu takuyuze kwenegala gye wegala anti guno mulimu olina okola kye gwetagisa abakwana basooke ba making sure mbuno wallet ezitowa mukwane ng'olina wallet yo animals tojja na malusu naye nga 3 August guno omwezi tubeeyo ku Lugogo Grounds era tubeeyo mu Dradivira agabudde gamba bwamanyi oba mukyala wo wa yero wange wagula akacako tebikwatako biruta zitunyiriza nnyo naye tefula kapere malayika ogamba best friend yakutwalako bbaawo tewasobola kulabirira bbaawo koza omutima gukuluma lwa laavu nze ogwange guno gunnuma lwa ssente bwe mipiira gyawedde ku motoka yo nze yange temuli injini na ntebe weweewuunya lwaki tetuva mu pate fenga tetwewuunya lwaki tova mu buliri. Okay, tuli ku The Truth Media naye nga before njagala kubagamba just go support this guy mumulaba gwe nyambadde it's Modra Divira Experience nga 3 tugenda kubeera wali ku Zoe Grounds Lugogo fena tugenda kubeerawo buli mwana wa kabiri mwana wa ghetto video mala natandisa oziteekayo abaana nga bakuba zi freestyle eyo mu ghetto kutwabadeko mu ghetto yemakine tugicyankala tugendako ebwayise so njagala kugamba nga 3 kigenda kuba blood ate nga 3 mulumu enkeera tugende wa Jose Chameleon ku Serena eno yagenda kuba ndongo kakundiri naye nga birana bikyalewo nja bagamba yes tugenda kugulawo gundi Diana Auto Spare tugenda kubeera mu Ndeeba tugenda kuba n'ekyuma ekyambaza emipiira ekijjako buli accessory y'emmotoka yonna ng'omuyimbi ali eyo ng'obadde obonaabona egenda kuba bagiyita gulogwe nyini omwezi bagita Diana Auto Spare namba z'essimu genda kuba muzirabawo ate gwe yeetaga kamasaji nga katabu abaana bali professional nga babikola ne biggwayo tugamba genda wali ku Gadacom ya Hotspur opposite Pakalast ojja kuba otuuse bulungi nnyo bakukoleko in a professional way balina mobile ate na buli type ya massage o relaxing ebintu ebintu sibyakwejala bya abasawo ba recommendinga every time you have stress genda ko o relaxing either bakunyigeko omugubiri gutolokoke so it's a medical by the way sibintu byakwejala bya Uganda mwe muloza nti byakwejala naye nga nabaga njabali tya buli kijujulu e Uganda buli kijujulu nga kiri Uganda kiri kitya tewali oyina mwaka wumi kamanyi nyo president wa mumanyi ani president wa Katalia Katalia president wa mu kawumi kalaba ninga kiri kitya tewali mpozimu simanyi nawe ova kufango antizo kubeera wano nga oli ku mairungi olya yala tubaka kasete si mairungi eno chewing gum bale manyi oli ku mairungi naye wayingira ekikosi neda nenga kiri kitya tewali amanya bampita Return a Trend Girl obero trending up trendings o trending muki mu music oli muyimbi so konyumize awo kansali nako bannange kati nze nobadde manyi ndeese muntu yeekolera bibye oba yeeberera mu katale eyo n'amala otunda ennyaanya z'essumbuusa najja eno mwewaffe oli muyimbi endongo etambula etya wavuddewo okujja mu ndongo wavuddewa so ffe endongo simbi ntandika butandisi naye nga ndi ready ogipambana njagala biti oyagala biti ogifunye njikuwadde kati va mu ndongo genda sisobola anize lobadde njikuwadde biti kati va mu ndongo genda watandika ddi okuyimba this year February oyina obimba bumeka nina busatu bonna bulina video kamu ke kalina video ke promoting bakayita batya bakayita ndalidde kwe kali ku TV baka kigambo ndalidde wakijjawo ndalidde waliwo yalumpandikira bwe twamubuuza nti kigambo ndalidde kitegeeza ki ndalidde kitegeeza oba okulalira mu laavu
Bali bakulalidde muko. Mwana mulungi tebayinza butandaalira. Oliki? Ndi mwana mulungi tebayinza butandaalira. Kyekaba omulize kulaliramu. Munda. Tokisusa. Kyekaba buli mwana mulungi bamulaliramu. Waliwo ategomba beera na mulungi. Buli omu ayayanira kirungi. Kino kyena kikulaliramu. Gamba kikyakulimu. Kati ndi single. Abaana baagala bintu ndi single bannange kati bagenda kutandika okukemebwa kyagambe kiri single. Kati ono mukuba ndalidde yafulumye eti. Audio yafuluma last month. Kati video nakagita waisewo 9 days. 9 days. Ekola etya YouTube? Ku YouTube eririmu 3K. Okay, so wabi? Then ku TV bakagiplayinga ku NBS ne ku KBS. Ndo getambula. Ogezaako. Ng'obasasula kibatu. Obasasula kibatu. Si kibatu. Oba bagikubalwa kuba ndi connection nti ndongo nnungi. Connection atena. Kubisa tujibirwa. Waliwo ekibatu, waliwo kubanga endongo nnyingi, waliwo kubasasula. Endongo nnungi ate ne promoter wange like aina connection nabo. Na connections nyingi. Okay. Taku connecting naawe. Neda. Bana ba promoter ba connecting abana baba connectinga. Neda. Tuzo kubeerawo nga ba connecting. Alinga wa Luganda. Ante era Oluganda kyotali okiwa munne. Atosa kugenda ku Muganda wo. Ngamba kiji kati baba kiri akiwa mulala. Sibwatwe tugenda tambuza endongo. Todaweza mwaka muno kuba bamanya abana obamanyi. Kyerayingidde nkimanyi. Wakiyingidde okikoze ko research yenkana ki? Research kyemanyi abamu ng'oyagala kolabo abayagala sooka kibatu biki ebyo bwe bityo naye nze kyembagamba ebyo kibatu tebijja kukola wange. Era buli ali eyo mugamba ajje nga manyi tuze kuba just raga biki ebyo naye kibatu no. Omwana ajja okufunza nga tolina woddukira agambe kati ku bibiri ku kolabo. Either ajja kugamba kati ku ssente obukadde 5. Okuwa oluyimba then n'ekibatu nkuwa oluyimba. Nedda. Era mbanji yabuya ssente n'enzimuwaza nsabe ne tukola oluyimba. Olwo myaka 6 njija mu maaso abaana ba wano bakuba ekibatu. Ati siri nnyo ku speed. Ninga endongo y'ennaku zino ya speed. Manyi time yo ebanga time yo eba time yo. So you don't need to rush. Eba time yo. Toli mwegabigabi. Ate naddala music industry ambasagala kwegaba ebyo. Abato aninga respect. Tosobola kukola n'abantu ng'ate babona bakwisayiseemu kitegera tebakuwa respect. Okay. Owuliddeko bwe bayisayiseemu? Endongo eno togiwuliddeko ne ng'oli bamusoma. Mbiwulira naye siina bukakafu. Obiwulira buwulizi. Kati wazze already okimanyi ky'oyingiramu nti abaana bo bayita mu bannaabwe. Ebbina ly'olina, feesi olina, empumi kweri. Kati gwe tokyalingiza empumi yeekusookayo nga bakulaba. Ne buli alina empumi aba mulungi ekyo kyemanyi. Ekyani yakibasomesa ani yakibagamba wabijjawo gwalira byagiina nga mubi kati ntunulira ndi example eyabalungi kati eyabalina empubi nga balungi okuliisa abasajja nedda mukwano bali ayagala omwana ajja kujja ng'oli stack eza promotion ziganye akuteera obukadde ku mmeeza wagambe nti obukadde bwe buno 10 promotion tasabye receipt. Wento bwengendo oyitawo nze ndi mukodo ng'ogyeko music okola biki ebirala? Nina business zange na business online business. Online otunda biki ku online? Tunda
ngato ez'abakazi ne bags then nyina ne cosmetics. Kakati batugamba baana mwana ddala mwe abazi boutique mmwe. Boutique sound yali ku TikTok. Omalako wiki totunze naye nga buli lunaku olya. Eyo mugiyita woofiisi yammwe, mugiyita nga woofiisi. Kubeerawo bubeezi connection kubasanga awo. Nedda mukwano. Nyinza omala wiki nga situnze naye nga ndya kuze na savinga. Mama ezo tezigwawo. Abambamala n'omwezi sebo katatunze. Bw'aba atunze n'atunda akagatto kamu ka mitwalo 10. Mitwalo 10 tesobola kukuba ezikuma zaako wiiki. Oli mukazi makeup mwekuba sadoli n'emikebe 6. Emikebe emeka. Omukazi agenda ofuluma nga sadoli ni gwayina ku ye asobola osiiga room n'enyirira. Sente muzijjawo abaana ba boutique amazima nedda tubeere baamazima muzijjawo sente. Mulimu sente, tufuna sente. Muzifuna kuki abaana ba boutique ng'omazeko mwezi totunda kintu kyonna sente muzijjawa n'obeera ku street online muliko ng'emitwalo 10 abaana ba boutique abatunda online. Bw'osanga ku street osanga bu boutique nga bwerinaanye buti. Ate abasawo be bangi abajja ne bakebera ne bagenda nga tebaguze be bangi abo ba. Kyogamba mu mwezi boutique tembera mbasajja nga bo batunda engoye. Kati oyagala kungamba bo babeerawo batya mbu nabo balina other. Olaba wotandise kiddukamu. Oyagala okiteeka mu basajja. Okimanyi n'abasajja nabo bagamba mbu abawala mbu biki. Okimanyi n'abasajja nabo batandika ebintu ebyo. Omanye kibadde online ennaku zino. Mbuki. Shakibu omulabi. Ne Zari. Oludde Zari byayogedde. Nabiwulidde. Kati owakanirawo. Nze simanyi naye nga nze tukwesha Kibo omulabirire ngeyo kayembeza. Nze saalabirira musajja ndeka mukwano. Nindako lwaki solabirira musajja lwaki? Nze gwe balina okulabirira. Ni mwala muto lwaki banoonya omusajja wolabirira. Nkozi wenkaddewa. Nange awo nsobola gamba kale kanfuneyo akavubuka kateeke mune kati kikyanyo. Bakyandaba bangi sekagateekamu. Ate koze mu ndongo bagenda okukulabira ddala n'ebyenda balabemu. Leka kati kituufu ki ky'okimye mu ndongo? Tubeere serious. Kituufu ki ky'otumye mu ndongo? Sente. Balina we bakugambye we ziri? No, nze manyi mbonerawo okuba omuziki. Mani abeerawo. Njagala mani. Njagala mani. Kyekisinga obukulu. Muli bihaji byagala obwana obwakajja mu ndongo. Omusajja akutega $5,000,000. Abamu bamukimye basajja bakugamba nti mu ndongo mulimu ebisajja ebigaba sente fuwa. Ekyo totakiwulirako. Sakiwulirako mbu mulimu abagaba sente era sikyonoonyaayo. Nze njagala kuba muziki wange. Antuusa ejja ntuusa. Olinamu akamotoka? Sirinamu. Omanyi mu mwaka gumu ogenda kufuna kihaji kikuwa akamotoka? Mbona okagoba? Nedda nze nkimanyi ngenda kuba hiti yange akamotoka kajje. Hati era hiti byo byereeta. Hiti ekisooka mu bakazi. Hiti ekisooka ereeta okumanyika. Ekyo kimu. Kati nekyo no kiri mayina. Kubanga mu kumanyika okwo mwekuleetera agasajja agakuwa emmotoka. Mwekuleetera agasajja agakuwa embejja buli ssaawa. N'osooka ova ne ku traka n'omala emyaka 2 nga tofulumya ng'oli akukyaziza kisajja. Ate mu basajja hiti emuleetera ebikazi ebireeta ssente. Kati gw'onoonya hiti. Bw'otaba wa mukisa nnyo. Sooka egitawo. Bw'otaba wa gume nnyo. Omaliza n'endongo gisuddewo ng'oli lubuto. Obirowooza muli ogamba babijja ddi? Nedda. Sikyekyo. Ogamba bijja ddi? Nkuba ddi hiti ebyo bintu bijje? Nawe tonsinisa sikyekyo. Leka neki kyakubagudde okuva mu bya boutique oyingira endongo. Endongo eri expensive. Sabivuddemu era ndiremu. Anti kati senteko kabadde okolera kiba kitone oba owulira ekintu kikuforcinga. Ng'owulira oyagala yimba ng'owulira oyagala nga toyagala nakupo. Nze mbeerawo ne mikwano gyange negingamba naye gwe lutene lwaki omalira nnyo sente mu music bireke. Naye tosabireka. Nze nsobola n'ogaana olya nayo nenkwata sente nenzitwala mu studio. Ng'ogaana olya?
like nkale ngamba nti nno nga nsobola n'okusula enjala naye nenzikukwata nenzitwala mu studio so baako n'ekikupushinga kankubuuza session za studio okola za misana za kiro za misana lwaki obuuza ez'ekiro anti abakazi abasinga bakola za kiro munnange simanyi lwaki oba we bafunira time oba bo we bafunira time etegeeza gwe misana obeera redundant nze nkola misana studio zonna okulira mu studio yani nakolerako mu ya Enobits tetunamulyamu nnyo obuzibu bwalina kubba nnyimba n'aziguza balala naye bino bya kweronda tetunamulyamuko bya endala Ricky Mouse Ricky Mouse okay yayimba Ricky Mouse ne mutungo Ricky Mouse yayimba gundi onsudde eddala ono kaali kacalika oba kaalagabwa je kali alina music almost ndoza alina ennyimba eziwera 5 ezitanaba zatafulumyanga ko yakutooledde no siko yantoledde alina mikwano gye ebiri kale nze amanya gaabwe sigamanyi kyova ngambye Ricky Mouse yalwandise naye nga mikwano gye gyalwandise then ye production alina ka promoter bakayita Jedi omumanyi omuwala akola naye makeup naye omu ku baali ba promoter be okay ati studio endala tunagendako wanzu nze nakatandika nakagendamu abo babiri mbunandi mukoledde kyagamba alya buli ekimusala mu maaso si kyeŋŋambi nze ŋŋamba mu ddoboozi lyo ekyokulya gw'okigasseko ekyo sinakyogerako nakagenda awoka naye kati oze mu ndongo eno ebintu ebiri mu ndongo currently obimanyi endongo ennaku zino eri expensive endongo eyingidde mu politics ogenda kikola otya eri expensive nkimanyi kyova yagambye nze siri ku pressure ngenda mpola nkomawe ate politics ali mu ndongo bya politics nze sibirimu nnyo sibimanyi anti kakati obuzibu oli obwo buno oze mu ndongo abantu beesalamudde ebiwayi waliwo agweri waliwo agweri ojja kwagala okukola omuntu ne kolabo ng'agikuwadde ate akutunuze mu birala nga bigwa mu politics ogenda kukola otya ate nga naawe olya kolabo ogyagala ekuyisaawo ekya politics kyo nedda nze simanyi nnyo bintu bya politics nga kolabo ogigoba eyo kolabo eba egaanyi kuba nsagala genda nnyo mu ntalo z'ebyo ate omukazi kigwe oyogomba yakubagudde noga akanyingira endongo gwolabirako nogamba nti bana ono omukyala nze gwe namulaba mu kuyimba kwe redi nga nange mpulya ninoyingira endongo kati we nali nnyingira endongo siina gwe nasooka kwegomba just nabeerawo nempulira nga nsobola oyimba naye ate gwe nagiyingidde kati mpozi kati ate lwe nina gwe neegomba shiba kale negomba just style yebi awo oli muguwa ddala mbunange oli muguwa ddala nange nsobola omenka mukaawo nga ye abankulabe n'obuntu bw'oyambala busomini oba busomini owulira nga are you crazy on stage like her because she has energy on stage are you crazy like her crazy nga ye ku stage era nkisobola lwakuba kale sina performinga sinafuna performance zinakatandika nati ngamba nti singa oba kuwadde stage osobola ogikubanga ye okomandinga crowd okay mu bato waliyo mu bato ye bato ye nesindi waliyo saadiyo tewajja kulaba ku muntu okumuwagira nga bamutwala kabudde saadiyo mbunga bamutwala kabudde yalinga mubi wakasibu kasitera yabaka iPhone nekagwako omuliro teyayita na power bank ate mubasajja singa Shiba akera kumakira nakuwa kolabo koza aliftinganye abaana abakajja nga Shiba era ekyo tukimwebaliza naga nti kawuke kagikuwe are you ready for it tojigana oyina energy yetagisa okukola naye soko tuwemu akapira k'oluyimba lwobayiro nga tetunagenda nawala abantu bategeere kintu ki kyetwogerako energy tuwemu akapira k'oluyimba lwoyino olupya olwo
ngamba kyewankola kubanga nze mu mutima onnafuya koye ebyokwegumya kirage mu lwatu nti omatira Wagambye oli single? nze mpankuwe tubabandule kimotoka kya laavu vuga ntambuze kankwanjule osaanangule omubiri gugo bebi kankulambuze galamidde kuba kibokoza omukwano masanso ndalidde natuukayo bebi natuukayo natuukayo Okoze ekyo galamidde? Nagalamira nendaalira nentuukayo byonna Ebiseera ekyeyo galamira? Eyo R&B natandikira mu dancehall Kiwadduka? ennyimba bbiri za dancehall kati wenagenda wa ezo nazimbira wa eno beats kati wenagenda wa Rick Miles nangamba naye lwaki tokyusamu noyimbako mu R&B netulaba era wenagenda ewuwe nali ntuteruyimbira lwa dancehall kati bo ne baluleko ne bampandikira lunaawo mu studio twalwandikirawo wenjawulo ddala n'ogamba by the way kuba we nayimba ate luneeno buli omu nalwagala nangamba bane ng'oyimba bulungi wadde neziri bangamba ng'oyimba bulungi so mpemu kidansolo kiwakuba tulabe ekidansolo kyenakuba bazinoonye kweziri ku YouTube bazinoonye anti obawaayo ka sneak peek kati ne bagamba katudduka ekikulu kana kanayimba baitha akakayimba nno kenagira iko kengendo wakapera ngera ogambye wa eno beats omumanyiko kyakukola ki enyimba kukola ki kubula era oluyimba lwange olwo nalugula eyo naye era ne baluguza omulala kati tuluyina babiri nze nalukola ate n'omulala nalukola nembeerawo ngaebyo sika omugwasi busobola nenduleka naye nga kweluli ku YouTube era balutunda waliwo n'omwana bamuyita Criminance anti leero lwa Criminance baluyita saagala mwe mwali ne Criminance mu lutalo lwakuba saalugenda nnyo engeri nze gye sitalina manager ye yalina manager abagendagenda buli wamu ne bamutwalako ne ku poliisi natalabikako eno beats neyawandiika oluyimba ne tumukubirako ate nayagala tumanyirira navuma oyo kati oyo yawandiika oluyimba yasinga ddala obikyankalanya yalunguza ate n'amala n'aluguza ye baŋŋamba bone eno bitsi oluyimba lwo balubbi ebiki biki ate omuyimbi ye naŋŋamba naye balumuguza ne risiti baazitulaga kyokka nze balunseera ate ne balumuguza layisi anti kati bali babongerezaako Oli eyo ng'onoonya kifo w'okolera massage omulungi mu type zonna tugamba jangu wano mu Makindye opposite ne Parklast ku Gadacom Hot Spa ojja kuba ofuna massage ow'enjawulo okuva ku baana bonna ab'enjawulo abeesigika ate nga bakola ebintu bya mulembe bali professional tugamba bw'oba oyagala endagiriro oba okutuukawo wennyini oba okuwa mobile massage kuba ku 0755819847 ojja kuba otuuse mu kifo kyaffe kyennyini ofune massage ow'omulembe kati leero kyokka mukazi watu baŋŋamba yava mu fruits najja nga adduka ng'oluyimba aluwulira walala olaba mulinamu fruits weziyiika ng'agoba oluyimba gwe nodduka mu botira bawe mukoonagano wa fruits ne botiiki wengoye nowa fruits naye tuleke tolutuwa kapera manyi lwaki kyagala ate muddemu kusika mu ggwanga baga mukyagira olina future music okyawakayingira okyamukuba kati olwo lwesonyiwe waluvaako bw'abasaba balansi wo byonna nabireka nabivaako buvi natekamu sente nyingi nebintama abasajja abo balinda balimba nnyo ate ekisinga okunuma baba bakoonaganya mwenna nga muli bapya mu ndongo kati mutandike endongo nga mukumva nsi ate nga mwewalana mu ntalo osanga oli nti oyo yanziba n'oli yanziba ate abandi badde bakwatagana okitegeera nali simanyi twemanyira mu ntalo oba okitegeera byebintu tebikola ne kati naluvaako kubeera luno lwenina lulungi lulungi ate nga ndaba lujja kunteeka ku next level Rick Miles wasanzeyo ebiwala ebitiri bitabizi newe byandibaddeyo kati nze binkwatirako anti munaye kyemumanyiiko ebiwala biba bimwetoolodde
namusangayo ye n'abo bakwano be babiri abawandika oluyimba. Na okay tugende maaso naye era waliwo olulala lwe bampandikidde. Mpayo oluko olulala. Ngamba lwe bampandikidde lwengenda okukola. Ogenda kugifulumya speed oluyimba endongo. Speed oyagala omwaka guno ng'ofulumiza ennyimba. Ndi ready already nakafulumya 3 mu mwaka guno gwennyini. Kati wegugwerako kijaba kikabuka. Kijja kuba kikabuka. Musajja ki gwegomba okukola naye? Musajja gumuloga nti mbayimbi ono omusajja. Kale bonna naye njagala John Black ne Mudra. Ne Mudra. Mudra wakwa chance mujikuba endongo. Nyimbira bulungi. Tutezogana tumufate? Mufate. Ne John Black tumufate? Bombi tubafate. Bagamba nti banange omwana wali ali ready. Ate endongoza alina. Okay. Bafate. Twade tukyali ku kyendongo kye wakimyemu n'ongamba mbu gwe toyagala ki kuba n'ababetu abaludde mu ndongo bakyafata abasajja abazeeyi abakazi abakulu ng'ojja otya n'ogamba togenda fatayo yadde ku mabina g'olina ku mpomi gy'olina olwo abakwegomba be balina okunfata sinze nze ndi kitonde ekikazi balina kunoonya sinze kubanoonya. Okay. Naye nga gwokkiriza okufatibwa kasita baba nga balina byenjagala nga ki? Ekisooka nyirira okunesimbamu olina okuba nga waleti ezitowa. Ekirala ng'ebbuba litono. Akufata gw'ogamba ebbuba libe ttono. Libe litono kwa omanyi music industry nyina obeera no si mulaavu naye ayinza okulaba no n'atandika bino simanyi oli ng'ebyo Shakibu bye yabadde ku mukazi oli ego kitegeera kati balina obba ttono naye nga waletyo heavy. Waliwo waleti okuba nga heavy naye ng'omukono gwa gamu. Anti kati ekyo kiba tekijja kukola. Olina emyaka emeka? Mukola research muginoonyereza kati buli kimu wena kibagamba munanyonyereza ku ki? Temukwatagana. Bazadde bo gye bali? Temukwatagana. Abazadde bange gye bali. Bakukkiriza okutandika ebintu bino tebayiraliikiriddemu? Mami wange abyagala nnyo naye ate dadi wange tayagala. Kati mugera kikola muti? Si mbuno tayagala mboba akiŋŋaana kale just takyagala nga onabera. Agamba itsoke kola naye nga muli takifiri. Angamba ye lwaki weesiba mu byoyimba kati bye like abalowooza ogenda bamuyaye. Ate nekirala ne woba oyimba batayagala ebyokuname. Mbu kale ne woyimba n'oyambala nga bano barema n'amakula. Akwagala mu jumpsuit. Ate nga gw'olina olaga ky'olinawo. Tenganze byote binkolera mbanda byakikadde. Kati tato tugenda mukola tutya? Ajja kakkana mpola. Omanyi baba bali no tebaagala naye wamala okubayita n'ofuuka ensonga ng'agamba oyo ye muwala wange. Ne ku lonchi yasooka yakateekeko mu maaso yakasooka. Kati ate ye maama ye n'agamba nti it's okay. Ye tabinako buzibu. Ne bw'okunama? Ebyokunama tabyogerangako kozi tannabalabo bankunama baki naye yayagala nnyimbe. Era sikunama nnyo. Erinnya lyange nze Ritana. Ngamba Rita. Ritana nalijjamu Rita. Rita. Ery'ekika? Mbabazi. Oh, very. Mwe ba deep waters. Sagala. Naye ng'olinawo? Ndeka nze. Ate kati bagamba byogere wano. Abantu bakakase balina okukola research. Ate research omanyi bagenda mukola batya? Kitegeeza balina okujja basime bamanye. Naye obagambira wano bamanya nti gye tugenda eyo kati obagamba okukola research. Allah. Wadde ongamba ku kyokunama ekyo? Sikunama nnyo era. Naye ng'okunamamu? Sikunama nnyo naye ate saagala ebyo ebiri ebiwanvu. Naye mwe empewo tebafuuwa?
Ebi mukuna amayi kiro nga mutambula. Ati woba oyagala onyuma ebyo tobifaako. So kuna amayi sa daily routine. Kasoba ongera out. Totuuke waka ngonyogoga. Nenze sigenda nnyo out. Ndoba ogenze kale. Positive we n'abantu andi so performing ebyo. Alejjukira olina okwegaala oyimba abantu olina buzz performance eri okunamye ogira bwoti. Ati wogira mu migandula bibadde bijja kukola. Kati bw'okunama ne kayulika. Mbone kayulika. Jjukira oyambadde kawuzi munda obweru okunamye kayulise. No. Tuba ngambi tulina akamoto kakitegeeza ogenda kukozesa boda. No, si kozesa boda. Sina mmotoka naye ate sikozesa boda. Namwe bisajjasajja awo. No, si bisajja. Si mmotoka yange naye nga sitambuza bigere. No, si musajja mukwano gwange naye nga muwala. Jatuuka abikoowe. Tasa abikoowa. Jatuuka abikoowa gamire. Ako omuntu asooka wanga oba togulaga mafuta bikinaye kati mba mukwasaganya ku mafuta tasa abikoowa. Ola obeera ku stage kiboye ekibadde kimuliramu ne kikula nkigamba oyo friend olaba we kimubba olwakoye takyakuvuga gamba basajja bange bonna abajje wange kati bamaliza bagende naawe. Ebyawula abawala bo babutini bwe buti. Siri that type baba mikwano gyange. Mukwano newe bato mubbi omusajja nakwegezaako mukwano gw'abajja gamba. Anti era sisobola mukkiriza. Ate yaba mwenzi nnyo wabavuddeko olinakwananza wamba sinaje mumutwala. Ngomanyi obawula abakazi bwa butono nnyo. Mbimanyi naye nze ebyo sibikola. Ndi muwala yewe ekitiibwa ate lwaki mba ntandika okuba baba mikwano gyange manda bange. Yagala wo. N'omujja wo weka. Nja mufuna. Mwena mu bababbe bwe njagala ombuliyo mu industry omukazi. Anti wakiri omusajja nga teyamubba. Wakiri obbako oli atali mukwano go. Ne mukwano go tosaamubako omusajja. Okola otya? Mukwano go tosaamubako omusajja. Wabula okola ki? Mpozi atali mukwano go kuba mba sibimanyi ojja n'onkwana nga simanyi oba oyina okitegera. Bw'otegeera? Bw'otegeera nti yabaddeko enkaayana? Abadde nga nkita kuba nze saagala ntalo. Omwenda so kimanyi omukazi alimu omusajja yabba mubbe. Sibimanyi. No beetegereze bonna. Ali wakati abba nsoko mpeyo. Bonna baaliko gye baali. Bonna beetegereze. Nze simanyi history yabwe. Gw'ongambye mbuno toyagala kwambala biwanvu nga ye. Yabba waani mpozi? Baamubba naye yabba. Kasita go yabba simo stemba ku mukwano gwe kyo kiri kye nkugambye. Kasita toba ku mukwano gwo. Naye ng'oli ready okubba omusajja w'omuntu singa oba mwangadde. Waba alina byenjagala. Abaina byenjagala nga ate si wa mukwano gwange. Sigadde. Negwera byonjogeza. Ng'oyo tumulyawo over. Over. Neri ebyo. Nga music ndongo egenda maaso nga n'abasajja tubabbi. Ate si we gwali singo ko babbe bakiwuddemu enjawulo. Kakati omaze banga ki mu bwasingo? Mu bwasingo? Banga ddene. Oweza omwaka? Banga ddene kuva dda. Oweza omwaka mu bwasingo? Myaka nga 7. Mwaka nga 7 ng'oli singo kati wetukubalira emyaka 24 gy'olina. Ani alina 24? Nze ngambye bugambi. Wetukubalira emyaka 24 gy'olina w'otolako 7. Owanena wali 3 obozi ebintu wakola bikoma ng'olina emyaka nga 16. Nga nkola biki? Nga 17. Neda navaamu nga sina kyenkoze. Ndi virgin music, ndi virgin everywhere. Oye negala gye weegala gw'oli virgin. Virgin yeegala bw'ati. Akalira we kagwa. Ate kisoboka. Iya. Kwe negala gye weegala. Anti guno mulimu. Mulimu olina okola kye gwetaagisa. Okitegedde? Embuzi terivaayo neegwa ku stage. Nedda nkwana embuzi eba tight. Oliba oli awo ng'eringiza. Embuzi eba tight. Kikale bane ebisajja ebyakula byonna bigenda kuddayo no biseke bigambe naye era bemwe nagirire nejje ekire egamba eri virgin. Nkwano tebiriyo. Teri bagenda seke. Bakabere bannanga abakazi ekyo ekikazi kiraba edduka. Okimanyi abantu babatya.
osobola okwekaliza ddala noga sikumanyire ng'omuntu wamulidde ekiro nenga lwaki mba nnimba tolimba kati embuzi okyagikoza ki mu myaka 28 ati nninda gwe nkugambye nga wallet kyekyo bonna busanze badde wallet mbadde nali muto wamanyi oba muto oba olina olinda ne Bible kyogera ne kati ndi ready akandirenga nkulira omusajja ngufuneyo omusajja njagala gwenkana njagala nga nenyonyi njagala nga ne oli anefunidde sagala kunfunira kati tugambe azakufunye naye oyagala qualities nga zekiyezo omusajja pakati gwe nasita sijo oyagala eyo omusajja ngojeko ebyo bya wallet njagala nga muwanvu wa height omusajja obwavu wa mirundi ebiri height then ngali magged body ngakajuza ndaba palasa awo saagala ate bana abakisusa then njagala ndabawo palaso muwanvu ali magdi naye saagala nti ali mu music industry okay then njagala nga mulungi saagala mu bindi mulungi nange byebyo nga kuba ekikumba ekisinga obukulu mu byonna oyagala omusajja nga muwanvu ng'alina height ye nga muwanvu everywhere ati kyobadde oyagala owulirako bakiremeddeko oba muno kati ali sola kebera abasajja banna kati oba ngenda mujjawo sola bakebera kati gwe aliva gino oyagala kusobola ku musajja muwanvu kyakuyuze mutanjuze oyagala myaka emeka emyaka nga si mukadde naye ngera mukulu ebikadde sirina kyembyagaza era nga mukulukulu siri muntu wa bwana buto nga pressure ups akuba rounds meka simanyi just nga alina boda number round ate ekisawa zino mbadde sinoonya simanyi lwaki tubyogerako babeereyo bajje nga bakimanyi nga pressure ups akuba rounds nga mmeka manyi pressure ups tukuba 10 pressure round nga mmeka nze simanyi ze bakuba nze kasitajja nga ndaba boda ekyekyo eyo gye njagala yokukuba lotu 2 odduke wenyini weegobe anyway kakati endongo omuntu agisangawa endongo yange eri ku platforms zonna zibawe eri ku YouTube anti yabukola muntu amanya gokozesa Ritana Trend Girl Ritana oliwandiika otya mpandika RITANH then Ritana Trend Girl nenkola TREND double G did I say double G? Capital G Ritana Trend Girl byayetaaga buli kimu aba ku Facebook oli Facebook kwendi ne TikTok ne Instagram kona kwoli Ritana Trend Girl okay so performances what answer sinaba naye Crocs atungenda beera wali eri nankolabe ne DJ Shield ku Supremacy ogenda okubeera so buli muntu ayagala okulabako ngo performing alina kujja Crocs atwakulabeko your first performance egenda kuba yesoose kati oyo yakubira nera na performingiraoko okay kati omuntu ayagala okunoonya nga akuwulidde ntino ayagala okubookinga oba oli ayagala collabo akola atya do you have a management something like that sina management naye nina onanyambako olina kwasaganya bayita ku gundi bayita ku kina WhatsApp bayita ku WhatsApp we know wa social media okay so wa contacting obo osobola okumuwa omuntu ne muteesa that's in performance collabos kuyimba okay akasente ani akateekamu nnyo manyi ebintu bino mbibuuza lwansonga abantu balina okumanya tugenda tufuukira kizibu nfuuka kizibu batya mungeri mutufuukira ekizibu wano nga endongo egaanye nga oze tolisted neteekamu
sinafuna manager netekamu nze nzeka. Are the parents supporting? Ate nga nkugambye tabyagala nsupportinga ko biki. Tebansupportinga. Just nyina business enga inagambye kati nzijyomo. Bweneeko. Music atwala sente. Anchova nagambye ngira mpola simbuno ngenda kwata zonna zentunze nzitwala saving mpola ku magoba kwentola mpola izwe ningenda mu studio. Nensona pa izwe ninkola video bwentyo. Obulungi bwogenda bukozesa otya mu ndongo. Wano obulungi nabo bukola mu ndongo. Ate bufuna. Nenda bukozesa ntya. Kimanyi bwe bumpisawo. Bwe bumpisawo kubagera ne music tokena mukuba ng'oli kibi. Teri agenda nakufaako. Ne obera kalungi omuntu aba ayagala owiza ne music wo. Amabana ababi music abya bayaganda. Anti oba tosikiriza. Jukira omuntu onyumirwa oluyimba lwo ayinosoka n'anyumirwa. Katwayanze nemba ndaba movie. Film star basi mulungi era siraba. Nsikirizibwa nga ndaba mulungi kati ekimu ne music. Oba kalungi buli mwe bayagala olaba. Gogenda bukozesa oyitewo. Yeah. Bana agenda kozesa obulungi bwayitewo. Ajja bebano bagamba. Yefe bayogerako. Ndiki. Anti ogambye mbu ajja bebano bagamba nengamba yefe bebayogerako. Timwakimala. Gwe. Kakati njagala abantu tugende ku dress code yo. Dress code yo. Nze yeyambaza. Bomaloza malango zizayo mu botiki. Nedda. Zenyambala mwatesa. Omuyimbi omu Helen Lukoma yayina edduuka ku Mabirizi Plaza. Ng'ekire enyigo yazambala emisana n'aziza mu botiki. Nze sibikola. Zenyambaddemu sizizaamu. Ate abatunda botiki tubamanyiko ekintu kimu. Bwe bakusanga we weetundira. Oli wagamba kankubye nti nkajjemu. Ogwo omuzesi manyi waje mwagujja. Era ekawaka mukubye lwakimba sikamwanoonya ssente. Lwakimba nkalemeramu. Nzirayo wali engoyo zambala. No, ekyo sikikola naye ngambye oli wansanga. Ye mwennyini ng'oleka kirabye nkabaddemu. Ye naakeesabira nsobola okamuwa. Na era by the way mbadde nga mbikola. Naye ng'oli akansabye every akampe biki. Naye ate mbunzizeeyo wali nedda ekyo sisobola kikola. Ennyambala owulya gy'oyambala nga ggwe ekwesa ekitiibwa. Kubanga nti ye industry gye ndimu. Olina yambala we batyo okusinziira ku kyoyimba. Singa nali nnyimba bandi nandibadde nyambala decent nga bikomeri biki. Nikati style gye nkuba atogenda kujja. Kubeera bukunya. Kyogamba ndi bukunya. Era omponye nti wakuba nti ozze mudde misana wandize ne kano tekaliimu. Oyambadde kano kokka. Junk rocks ekiro wali wadi gyekiro. Bajja bakwata. Nedda nkwano. Muwoze ti polisi yebakute kumbe gasajja gabakuta ogenda okuva ng'olina embuto nnya. Nedda nkwano. Lwa nnyambala yammwe. Gwali awuddeko ge bakutte. Olaba yakola vidiyo ng'ageza oyimba awantu n'agamba ekisajja kyali kimu. Ate buyogo weegomba tewabiraba. Nze saabiraba. Gwe tumumanyi nga kibanda sita naye kwolwo yali aziguddemu. Nga ne bwakuba endulu teri ataasa. Agenda okukeera ku makyayina ng'ali distressed. Embiri yayogera ziri eri obukowekoowe gundi nga tetukulabako bwetutyo tinabadde mpedde bakwambala busomiri. Muyimbi ki gw'owulya nti no ono omuyimbi ye byayimba nina okumuggyawo ndabira ddala nga musobola. Nga sinayagala kwogera amannya g'abantu ndeka nnanga gye bali mbalabira ddala naye lwakuba kati munaye tosaaba ng'ojabuzi n'otandika okumentioninga amannya g'abantu ndeka ng'obalabira bye bayimba nedda bangi mbalaba ne nga mbala kale laba nnyondo. Omusekerera
Engamba yabannono. Ndikwata yafu. Ngandaba oyo musobola ne mujawo ne muteeka wali. Wekigambo kyabakulaba. Ekigambo kyange abandaba. Nze Ritana nzoba kubaraga. Ndaba kuba omuziki. Kyetandise era sigenda zikiza. Then ekirala balinda music omulungi eka. Kati waliwo ekyakye nyina okwogera. Abakwana mujje slowly na speed. Abakwana basooke ba making sure mbuno wallet ezitowa. Mukwane ng'olina wallet. Your animals tojja na malusu. Mukwane ng'olina wallet. Ekyo kyo tukimaze. We have wallet mukwane. Anyway tugamba nti no abadde Ritana trend girl. Mugedemu muwagire. Nyimba ze ziri ku YouTube every social media osobola okumufuna mita Ritana trend girl. Nenga akala kutumira. Tumira basajja bokka. Tumira basajja bokka. Njaga tumira bawala. Tumira mudra bajenga asatu erugogo. Then ntumira ne soba. Nawe ne mukwano gwange Keisha. Keisha aberawa. Abera Kyanja. Mulungi. Mulabeko. Anti size naye. Toyira bifananyi bi. Imbina. Anyway, Kerini. Amanya mwina malungi. Katusubirewe nabo bali n'empumi. Kerini alina empumi. Anyway tugamba nga asatu tugenda kubeera awo ku Zoe Grounds Mudra the viral experience we tujja okubeera kyebiri 5 n'emmeza emitwalo 5 plus million 2 byonna oba bifuna bulungi nnyo ne tubanga kintu kitambuza nga asatu guno gwennyini omwezi ku Zoe Grounds ate enkeera tugende wa Chameleon ku Serena Hotel we tujja okubeera nga 3 mulumu ku ne Chameleon tugamba genda awo Mundeeba olabe bagiyita Diana Auto Spare buli kya motoka accessories zonna ez'emmotoka kweziweeziri oba ozifuna bulungi nnyo mwe baselebu nga toyagala kutawaanya osobola n'okkuba ne babiretawe bali balina ekyuma ekyamaze empiira ekijjako buli kimu kijja kuba nga kiba kitambula bulungi nnyo oba otuuse ku Diana Auto Spare enamba weeziri awo osobola obbakubira kate nkugamba nti weetagika massage wali ogezako massage musajja yakolako mukazi akyotukiriza omukazi okukolako nawe ndeka bannange omusajja gwe togaanako omusajja akuteka mu feeling nedda mukwano njagala omukazi sirina gakema abantu otegoka mangu mbasa gakema abantu kale tugamba nti weetaaga kamasaji nga katabu abantu abali professional genda ku Gadacom Hot Spa we Machidi opposite Paka Last oba osobola okuba ku namba zaabwe z'olaba oba n'oba oyagadde mobile kukolerako waka byonna babikola different massage ate nga bali professional bwe kikola mu nkola entuufu gy'oteekeddwa ogeramu enamba yaabwe kweri bakubireko osobola okuba nga ogenda relaxinga okay basiibule mbagaliza olunaku olungi abalabi baffe abalabi bange batutte abalabi baffe oyenye abalabi bange abatutte kati bafuuse babe naye ekisinga obukulu talina ssente tozunga temujja kulya talina ssente tujja kulya okay tuvuddewo Sebina